Jendi oli bulungi. Bulungi nnyo nnyini ddala. Aida mugonga akwetega. Aida mugonga akwetega. Matata wange. Wange. Eranga n'abakuumibwa abakazi. Okuumibwanga abakazi n'otakuumibwanga abasajja. Be basinze okutaataaganya ebyobufuzi bya wano n'ebya wano ebya Nuupu be basinze okubitaataaganya ne batandika n'okutwaliramu abakazi. Kakati kiki otegeeza okuumibwa abakazi? Oyagala nnyo abakyala okusemberera okukuuma. Ekyo kituufu. Sirinayo musajja ankuuma. Bakyala bokka be bakuuma. Ddala. Wangi maama. Taata. Mbadde tumanyi omukyalo olina security guard y'abantu bameka 28. Abakyala bameka abakukuuma? 28. Ng'olwaki bonna bakukuuma? Buli omu n'obuvunaanyizibwa bwe. Omu wa buvunaanyizibwa kina ono gwe nzija naye mu mukyala Aaron ye n'abeera waawa. Oyo yanyambaza yakuuma waka. Ekiseera ekyaffe bannamukadde kyaggwako. Kyetulina okukola kuwagira baana bano tubakulemberamu ne bajja ne bakwata enkasi. Omuntu ayinza okwebuuza omukyala oyo gw'oli okumpi naye yakubulira ku mwagalwa we. Omanyi omwagalwa we? Ate nze ebyomwagalwa we binkwatirako wa. Nze nfa ku byange. Totunuuliranga by'abalala bw'abeera naawe abeera wuwo. Kati wuwo? Kati wange. Ayita wuwo. Nze ku gaadi. Temukwatako. Bw'anaddayo ng'abeera owooli naye kati mu kiseera ekyawano wange. Okay, omuntu ayinza okwebuuza bingi ebitambula ku social media. Omukyala Diana Nalubega y'ani mulamu? Muwala wange. Atya? Mwana wange. Gw'omuzaana? Gw'omuzaana. Mwana wange. Diana Nalubega. She is my daughter. Muna abamu babadde babikankana nga bagamba nedda bya bulimba. Bagambe bakijje ku ggwe. Nti nakibagambidde ku kitebe Diana Nalubega mwana wange.